It is the final channel B in the know. Archbishop Ntagali ebintu bimwono nekede. Olina kubo mtu omunene Ntagali ali mutagali. Social media chovola wabajia kwa wanai. Chinano chize, oluvanyuma lwa Archbishop ya umula, Stanley Ntagali, okubeeranga, waliwo amawulire agazza olunaku lwa leero, mbu yalikekevula, mukabe ndi namuzaalamu n'abaana, era Ssaabasumba Kazimba Mugalu, n'amuwummuza n'amugamba takkirizibwa kukola mulimu gwa Mukama gwonna olw'okuba kati mwonoonefu ye, yayonoona takkirizibwa. Ningamba musajja wa Katonda. Ye nga yasonyiwanga abantu mwagendangayo ne mwenenya. Ye abadde tasobola kusonyibwa. Ne mu butuufu bw'otunuulira. Waliwo omukyala afulumye ku social media kuno ndowooza mulaba y'oyo. Bw'otunuulira Ntagali gye yabadde. Mitima gyakaluwa. Ntagali yabadde tasobola kusukawo wano. Sika Ntagali. Naye ekyana. Chasha nana. Wechiwa anga dala chesino. Ssaabasumba. Ssaabasumba. Smoka mira Katonda kusonyiwe kubanga. Oli mwana wa muntu osobya. Nzeno, ekifaananyi buli omu ayogera ebintu bye. Kijja kitya, kisoboka kitya, akola atya. Ekifaananyi ekyo kye mulabamu abasumba. Kirungi nnyo okulowooza nti bali hole. Naye, sigamba nti nze sikibalabamu. Naye nze nasomera Kisubi. So we mba nasomera Kisubi, nabeera nnyo mu bannaddiini abo. Nkimanyi nabo bantu nga nze. So, ebibi ebimu lwakuba institution ezimu zirina amaanyi agazibikira amawulire. Naye senga buli ggulire eryali lifa mu kigo. Oba mu kerezi oba muki nalyo lifulumanga wetubeera eno mu nsi mujja kuzuula nti bano abantu tufaananira ddala tewaliwo kyanjawulo kyambalo kyennyini kiringa olaba omujaasi nga ajeemu yunifoomu y'amagye sibo omujaasi kabe muto waati ng'ali mu yunifoomu kabe musajja mutono omuwe ekitiibwa olw'ekyambalo ekyo naye waakijjamu osobola okumwa ebimamu n'engumi n'okuba nga totya kuba kati ekyambalo kino baakiteekamu nti ky'abantu batukuvu. Naye, emabega w'ekyo ekyambalo munda, waliyo omuntu alinga gwe alinga nze, naye assa, naye akola ebibi, naye akemebwa. So, wabeera nga akoze omusango. Nga naawe, kati ku final channel kuno atayendangako, gw'oba osooka okasuka ejjinja oteekewo comment awo. Mujja kulaba nga video teriiko na comments. Kasa tugamba, tunula mutima gw'omunderi. Otekeko komenti mbu atayenda angako. Otekeko, era nja kujenchanzi some. Ndibe mula wawano ba Aisha Prosi. Ba DJ Femasi. Ba Proskovia UK. Ba Penny Tijan. Ba Shaibe. Kanya umulala wachari wange. Ngambira bida. Omanyi tuwade mulusirika. Komenti zengendo kunonya. Barena Keizi. Bas. Rosemary. Muteke kukuno mugambeza nero. Fete tuendanga ko. Chiri Uganda mama nyavo. Chiri Uganda tichono mira. Eminto yako terena metonyo mira. Sika Ntagali. Sika. Nae mama. Sika. Nae chinechana. Chasha dana. Chino chocho kechi ndu choto nuli la nota teka usosoze mawanga. Omanyi kati enjogere liko kati bulichi okola baga mawasoso demu guanga. Nkaka sateri guanga li inza soso la chana anga chino. Teriri yo liwe oka minga eranga wola ba. Wana. Akuke mulide kakona nange nevu ya chifana nyi. Ne unye chifana nyine ngamba. Sika Ntagali. Why? Mbu wachi bishop. Che chino che. Abade ye gwera. Evi embi bisekerwa. Na ye musajja Katonda. Echizibu chamu jide. Ne chitegeza guno musango. Wabaya zala na abana. Guno musango yagukola akyali Archbishop Mulamba yeri ensi yali yalwawo kumanya. Kigambibwa
omwami wa omukyalo no ya mugambi gendo oyogere bwota yogera nze nja kuogera ko omukyala njagala sigaza obufumbo bwange kanjogere naye atabamu bavuddeyo nga bagamba nedda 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 Archbishop Kazimba wakoze bubi okulangirira mu lwatu musajja mukulu muno wandi muyise n'ayogera mukama omusango n'oguvububa bino nno mubiraba wano Uganda naye ne chachi abakatuliki mumanye ebyagitukako eyo ebyebisiyaga eitale waliwo ebiri e Romania waliwo kwegamba chachi yonna ne papo oli okuvaako kitegeeza nti eddiini egenda eva mu kifaananyi kye baagirabirangamu Nenge byo byonna bizerwa exposure. Exposure anti omuntu yamanya edda ng'omufaatha wa kusobyo omuntu ye nowe ddiini owo mukulembeze osirika bwekye naye kati abantu bagenda ku social media ne bagamba baba mujukire kyatuka ku Archbishop Cyprian we yayogera buli omu n'agamba Archbishop obufaananyi ne buvaayo ne bulumaawo Archbishop n'agamba bali abantu babi kyemva mulaba internet bagijjako kale Katwe yongereyo ebyo nabitegedde mu katono we katyo naye gwe yabitegedde osobola okunyonyonya okunyinyonyola katwe yongereyo Bobi Wine mukyala we lero lwakitegedde mbuno takirizibwa na kuyunja mere mu lusuku lwe oluvanyuma lw'okubeera nga wabadde ayagala okuvaako mu fence emu adde mu ndala alabenga ayunja kamere bamugambye ddayo tokirizibwa kugenda kuyunja mere ka video ndoza mukarabi Era kikambibwa waliwo omusirikale amukutte ku nyunyu. Mbo nyunyu, omusirikale akutte ku nyunyu za babi. Naye banayi. Asirikale bano, waliwo omukyala awo yali Ingrid tulinawe. Bamuwa sente nti bamutigatiga ku mabeere. Ndowooza ne babi yesawa yonna agende mu kkooti aloopeyo okumutigatiga amabeere ng'afuluma mu geeti ye. Nti waliwo omusirikale agambye kampulire ku pulezidenti w'abantu kyabeeramu. Naye banayi basirikale mmwe. Omusangoli yali ya Ingrid tulinawo bamusasula oba mmeka kati ate babi muganyo gena mu nnimiro ye muganyo kolaki kati ate temukomyawo mutandise n'omutigatiga kwegamba ekyo tekibadde kirungi nnyo ka video kaako They are stopping me from going to my garden you know? They are stopping me from going to my garden I get don't touch my breasts move your hand what's your problem wait Don't touch my breast. You have women here. Don't touch me. Don't hustle with them, Mama. Come with me. Come with me. It's official. They are blocking my wife from picking food. You're blocking us from picking food. You don't pull my gate. This is not your home. This very man was touching my breast. This man. When? Here. You come at my home and you touch my wife's breast. The other one was standing around with his drone on me. I was standing right here. As if they don't have women here. No, but it is you who is at the front. You were standing right here, pulling my breast. These women, I'm the one who called them. They were standing down there. You got the men who were pushing me from here. I'm glad everything is on camera. It's okay. No problem. It's okay. I don't think there is any reason to lock that door anymore. Whoever wants to come in should come in. No, don't lock it. If you want, you can jump in, like you jumped in. You are trespassing. You're inside my compound. You have no right to pull. The sisters don't belong to you.
kind of impunity is this? It is the final channel. Be in the know. Nsigala nkugamba ngawe nakubiriza nti genda olonde. Webale nnyo eyagenda n'olonda. Wakuba akaluluko. Na ye tulina okukiriza nti mu kaluluko nakabaawo. Wabeerawo okuwangulwa. Wabeerawo okuwangulwa n'okuwangula. Saidi eyawangula. Amina. Saidi eyawangulwa nawe amina wavuganya okusinga abana Uganda abalala bonna. Kyemba saba kati ngaba na Uganda. Tugezeeko nnyo okukuuma eddembe. Tugezeeko. Nkimanyi kadde kazibu nnyo. Kadde kazibu nnyo eri ababadde mu struggle oba abakyali mu struggle. Ne struggle kyekyo kyennyini kyetegeeza. Ti struggle tebeera ya wiiki emu, mwaka gumu oba ki. Struggle ebeera lubeerera paka w'otuuka ku buwanguzi. Naye onootuuka otya ku buwanguzi nga tokuumye eddembe. Osobola obutatuukayo ng'ottiddwa. So, out of love, nja kubasaba bannaaye mwenna. Mufuba okulaba nga mukola ebikolwa ebikuuma eddembe ebitajja kuleeta mu poliisi na magye mbu kubakkakkanya kubanga mukimanyi poliisi n'amagye tegali kusaidi yammwe tegali kusaidi yammwe nti banaakutunuulizaako ekisa ajja kukiika omuggo olwedde naye munyiivu so mukuume eddembe w'ofunye omuggo oba olina wakisa abasinze bafunyeewo masasi so saagala kulaba bantu ba mu struggle bantu ba NUP bantu ba people power nga mugenze eyo bantu ba opposition nga mugenze mulaini eyo eyinza okubakubisa amasasi obba obasi ba makomera mufuba okulaba nga mukuuma eddembe nkakasa mu 2026 NUP ejja kuba ekuze ekimala okuwangula olaba yawangudde waneeno nabakoledde Justin ne magamba NUP yawangudde erinze yawangudde abakabeerese kyetuuseeko kyonna okuva mu kkooti yonna yalesa abaka kumpi nkaaga okitegeera lisiti ekyambuze naye njagiba wakitegeeza mwawangudde mukuume obuntu bulamu muline mu 2026 woba olesa abaka nkaaga mu myezi ebiri kitegeeza ate myaka etaano osobola okuleeta abaka bisatu n'obanga gwe owangudde akalulu so kuume eddembe tulabe gye kigenda mu maaso. It is the final channel binde no I'm out.